abalamuzi bajja okulaba ebisolo byaffe eby'omunsiko Uganda ewangu. Baleeta ensembe n'emirimu ate ne tutaasa ebikula byaffe ebyebisolo by'omunsiko ku lw'ebiseera ebirijja. Naye bwe tuleka abamenyi b'amateeka ne batta ebisolo byaffe eby'omunsiko ffenna tufiire. Kati vaayo ovumirire eri obumenyi bw'amateeka obukolebwa ku kkula lyaffe eby'ebisolo by'omunsiko kubanga okubita buba bunyazi eri Uganda yaffe.